you ready? Babekanga wetesetese okuyingira mu kwetwalako. Andika emikono. Abali mu paviliyoni gyemuli. Are you ready? Are you ready? Kati kampuni engalo ezi engalo z'aba abantu abali independent. Kuba kusabidde Katonda gw'empereza nga bw'ali byonna mu byonna akuwa byonna by'oyayanira. Kazuule waggulu kuba naye Mukama kale oba senga nali malayika nandibuuse nga nenzigyeyo gy'oli. Kyawulira? Naye Mukama kale oba senga nali malayika nandibuuse nga nenzigyeyo gy'oli. Nekuwa ku bye nnina naye era mmanyi Kabaka ssebo gwe nga bw'okebera emitima. Yimba ekyo nakyo kimanyi. Mazima omuntu omulungi yataleka bali mu muliro nzoba kuweki. Omuntu omulungi atakuleka ne buba amagombe. ye Mukama Yani alina obuvumu siwulira alinga gwe ssebo ayimirira n'abantu bo ne bwe babanga bali mu katyabaga. Yani alina obuvumu alinga gwe ssebo ayimirira n'abantu bo ne bwe babanga bali mu katyabaga. ne bw'abatata kambe mame empologoma ge bagobye adduka emisinde n'akuleka waawo kale sirikayo erinnya ly'Omukama watakyuka ekiseera kyonna obeerawo n'eryokutunayimbira Yesu kwe byonna mu byonna olina byonna ensi bye yeetaaga. Endwadde zaalumanga wafuuka musawo wasinga. Abayala bakutadda ye gwe mbeera ensi gye yeetaaga. Obwavu bwadduka nabo oli bulamu ensi bwe yeetaaga. Abataalina mikwano ku nsi wafuuka mikwano gwabwe. Abataalina bazadde ku nsi wafuuka muzadde yasinza. Kwe byonna mu byonna olina byonna ensi bye yeetaaga. Endwadde zaalumanga wafuuka musawo wasinga. Abayala bakutadda ye gwe mbeera ensi gye yeetaaga. Obwavu bwadduka nabo oli bulamu ensi bwe yeetaaga. Abataalina mikwano ku nsi wafuuka mukwano gwabwe. Abataalina bazadde ku nsi wafuuka muzadde asinga abazadde. kampuni engalo za Yesu zokka mu kiro kino eky'okuyingira mu bwetwaze bwaffe. Kale buli akubira Yesu engalo nangiridde eggulu likulabe ng'omuntu eyeeteeseteese okuyingira mu mutwale gwo. Kuba sizibulira kuba wanika emikono mu bbanga mu linnya lya Yesu. Njagala kwebaza Pasita Bugingo olw'omukisa gw'atuwadde ng'abaweereza abayimbi okubeera ekitundu mu independence eno. Nange nkusabidde mafuta gano aga independence night mu linnya lya Yesu. Buli Katonda kye yagambye nti ekyo Joseph Ngoma yagenda okukiwa abantu bonna abanajja mu independence night. Mafuta gano Pasita Bugingo mwayimirira nangiridde mu linnya lya Yesu ogende nakyo kuba Yesu ye byonna mu byonna. Simanyi ky'oyagala gwe omanyi ky'oyagala. Wanikoti omukono webale Yesu.
ensi erimu ebibuuzo naye Mukama yanukudde abantu n'abasirimu balabyeko era mu Mukama ensi erimu ebibuuzo naye Mukama yanukudde abantu n'abasirimu balabyeko era mu Mukama okwagala okukwe Mukama tekusosola mu mawanga kukibe n'ababaddeyo kasasiro nekubafuna ab'omuwendo teyerabira taata yadomaze ebbanga mu maziga yajjukira Lazaalo namuwonya amakombe n'awa ku magi banakange eyo vaasi yo ng'ogamba Katonda alabika manyi eyo vaasi Katonda alabika ayogera nange babekagoga nti newankubadde embonyebonye naye olwaleero Katonda lwanyingiza matwale gange Katonda lwanyingiza mu bwetwaze bwange Katonda akuyingize mu linnya lya Yesu tatwagala lwandabika setulabika oba lwa ssente Kabaka Dawudi yamujja mu kiraalo gwerinda Mukama takwagala lwa famire muva oba lwa ssente Kabaka Dawudi yamujja mu kiraalo gwerinda Mukama akyusa bw'otasuubira n'abajjamu ekirabo oyo Mukama Sitaani be yali yawamba nga balinga Sawulo abajjamu ekivume waneka emikono buli aga nti Sitaani alabika alina wabadde yampamba oba mbadde nkimanyi oba mbadde sikimanyi kale gwe naye gwe oyo yekka agamba nti bwe mba nina we mbadde nawambibwa nga Sitaani alabika ayina we yampamba Sambo ya Samwawo Katonda olwaleero nzijaayo ompa obwetaaze obwannamaddala obwetwaze obwange Katonda akyusa bw'otasuubira nsabidde abasajja n'abakazi abali wano nga tebakusuubira ewammwe ensi tekusuubira Katonda akufuula ekintu mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda obulamu akyusa bw'otasuubira n'abajjamu ekirabo oyo Mukama Sitaani be yali yawamba nga balinga Sawulo abajjamu ekivume kale sirikayo erinnya lya Mukama watakyuka ekiseera kyonna obeerawo neyo ku ssiro kye kisooka imba bwe byonna mu byonna olina byonna ensi beetaaga endwadde zaalumanga wafuuka musawo wasinga abayala bankutadda yagwa emmere ensi gyeyeetaaga obwavu bwadduka nabo oli bulamu ensi bwe yeetaaga abataalina mikwano ku nsi wafuuka mukwano gwabwe abataalina bazadde ku nsi wafuuka muzadde asinga bwe byonna mu byonna olina byonna ensi beetaaga endwadde zaalumanga wafuuka musawo wasinga abayala bakutadda yegwa emmere ensi gyeyeetaaga obwavu bwadduka nabo oli bulamu ensi bwe yeetaaga abataalina mikwano ku nsi wafuuka mukwano gwabwe abataalina bazadde ku nsi wafuuka muzadde asinga abazadde kubira Yesu engalo ez'amaanyi Haleluya wano waliwo omuntu Haleluya wano waliwo omuntu mu linnya lya Yesu Mukama yeebazibwe nga ky'obadde weetaaga obulamu bwo bwonna bukyuke Katonda yakiteese wano ekiro ky'olwaleero mu linnya lya Yesu Ramoshitarababanderiboboshikaya baba Haleluya mwebale bandi Mukama bawe omukisa walike mikono tusinze walike mikono tuyimuse walike mikono muyimuse tunaimba wabula Mukama odaze ekisa kyo
onyambye nange okulumizibwe Mukama sirawulira wabula Mukama odaze ekisa kyo olaba onyambye nange okulumizibwe Mukama sirina kyenkoze sirina kyeneyambye naye gwe taata amekabugamba sirina kyenkoze nze Katonda yanyambye wanika emikono mu bbanga mu linnya lya Yesu wanika emikono mu bbanga mu linnya lya Yesu njagala kuddamu kwebaza Pastor Bugingo kubanga yatuwadde omukisa guno nga abaweereza abayimbi wanika emikono mu bbanga mu linnya lya Yesu omekanga ogamba nti kisa kya Mukama kyekinyambye okulabika bwe nti okujja Kololo okutuuka bwe ntuuse era kyekigenda okunyongerayo mu linnya lya Yesu oba abalabe bange baagala oba tebaagala wanika emikono gwakkiriza bwotyo mu linnya lya Yesu nange nangeri ekisa kya Mukama ekyongerayo abantu kikwongereyo paka mu linnya lya Yesu omutima gw'omulungi omukono gw'omuwonya tolina gwolemesa okufuna essanyu amazima wayitewo ku maama ze sikugeza na mukyala Yesu bonna obasinga babekabaga nti nawe newetuli Yesu yasinga tukuwa amatendo tukuwa ekitiibwa byonna bitwale omuwonya ssebo walaga omukwano walaga ekisa bwe wajja gye nalyeyo laba nopa essanyu nze gye nalyeyo nga nali wala tulire ndowoozayo nekuwa amatendo tukuwa amatendo tukuwa ekitiibwa byonna bitwale omuwonya ssebo walaga omukwano walaga ekisa bwe wajja gye nalyeyo laba nopa essanyu nze gye nali wala nze gye nalyeyo nga nali wala tulire ndowoozayo nekuwa amatendo wanika emikono mu linnya lya Yesu raboseketerebosh waliwo abantu wano nga sitaani yamanya ekiro kino era nga sitaani yalwana nnyo okubanga toyingira mu kiro kino ky'ekololo naye Katonda yeebazibwe nga bw'otaafa togenda kufa nga kyewesa kololo wano ogenda kuyingira mu matwale go mu bwetwaze bwe mu linnya lya Yesu wanekerakono oti sha sha kiwanike gimusa Yesu omanyi nalinga amagumba agali mu kiwonvu nga tegalina bulamu nga tegalina mubiri mpola nze nalinga amagumba agali mu kiwonvu nga tegalina bulamu nga tegalina mubiri wamayimba nalinga amagumba agali mu kiwonvu kiyimba olumya Sataani olulumiza Yesu nalinga amagumba nze gwe mulaba waneeno abantu bakulabaawo tebamanyina kumanya nti wali obaddeko mu mbeera nga olinga magumba wanika emikono mu bbanga gwagamba nti wamma nze bwento bwe nali abantu bakulabaawo bakulaba ovuga weesuza olina ezipangisa ennyumba mwosula tebamanyi nti bakusuza nako mikwano gyo ne bakoowa bakusuzanga n'onoonyawo okusula n'otandika okubeera mu mikwano nga buli woosanga wagguddwa olugi wooyingira
Wanika emikono sinza Yesu kuba gwe omanyi gye wava okusinga abantu abakulaba. Amazima walinga amagumba agali mu kiwonvu nga tegalina bulamu nga tegalina mubiri n'otambulanga mu nseno awatali ssuubi ng'era mwanyi nti toliba bulungi. Wanika emikono timbe natambulanga mu nseno awatali ssuubi ng'era mmanyi siwona. Nayimbanga ennyimba eziva ku mutima nga naye zannaku nalina ebiwundu ku mutima omanyi biruma ng'era mmanyi tisiibona. Kati banda baba balina ebiwundu mulimu abantu abalina bafamire dokita ab'amaanyi naye ne bafamire dokita tebayinza kuwonya biwundu byako mutima. Wanika emikono wamanga Yesu yakuwonya ebiwundu. Yimusa Yesu gwomanyi bwe byakulumanga. Wanika emikono sinza Yesu awonya ebiwundu ebitawonyezebwa basawo ba mubiri. Abantu abamu wano baakaabanga ne weebuuza kimukaabya nga tayinza kikugamba naye alina ekimuluma. Nalina ebiwundu omanyi biruma ng'era mmanyi siriwona. Omuntu alina ebiwundu omulaba akaaba ng'atalina ssente ne weebuuza kikyate kimukaabya. Omuntu alina ebiwundu ku mutima omulaba asinda ng'ate woofiisi mw'atuula bangi bagyegomba. Omuntu alina ebiwundu ku mutima omulaba akaaba nga tali mu mmotoka ya bbeeyi. Nze nalina ebiwundu omanyi biruma. Wanika emikono tusinze Mukama. Wabula mu kaseera ako mu maziga amangi yagolola omukono bali wangogera nti ali Yesu. tukuwa amatendo tukuwa ekitiibwa byonna bitwale omuwonya ssebo. Walaga omukwano walaga ekisa bwe wajja gye nalyeyo laba n'opesanyu. Nze gye nalyeyo nga nali wala buli lwe ndowoozayo nekuwa amatendo tukuwa ekitiibwa byonna bitwale omuwonya ssebo. Walaga omukwano walaga ekisa bwe wajja gye nalyeyo laba n'ompa essanyu. Nze gye nalyeyo nga nali wala buli lwe ndowoozayo nekuwa amatendo. Wanika emikono mu bbanga. Nze gye nalyeyo nga nali wala kyabona bandowoozayo nekuwa amatendo. omusemayo ffenna gwe gye walyeyo nga nali wala buli lwe ndowoozayo nekuwa amatendo. Kubira Yesu engalo n'akaluulu. Kyama bw'oshitarabosha kuba kuba engalo engalo z'Omukama ekola luno olugendo
abakosa abafu n'abaganga bebakosa mulimu ebiseera lw'onoonya okuwummula naye nekumula nze bino byebimu ku bibadde mu lugendo lwo olutuusa wano nze bino byebimu ku bibadde mu lugendo lwo olutuusa wano baako omuntu gw'otunuulira awo bwe kiba kisoboka abasobola baako omuntu gw'otunuulira omugambe nti nze bino byebimu ku bibadde mu lugendo lwa olutuusa wano mugambe byebimu ku bibadde mu lugendo lwa olutuusa wano madamu Suzani olutuusa wano simanyiyo oze wano otubuulira olugendo lwo tumuwa akazindaalo omukyala musumba atunyumiza olugendo nze bino byebimu ku bibadde mu lugendo lwange olutuusa wano nze bino byebimu ku bibadde mu lugendo lwange olutuusa wano abasekkololo nakula n'amama ebyataata sibimanyi nnyonnyo nakula n'amama ebyataata sibimanyi nnyonnyo abakula ne bamaama muwanika emikono sharabandere bosikataraba abakula ne bajjajja namwe we muli we balirabo abakula ne bakojjanga pasita Bugingo pasita Bugingo yanyumiza n'aŋŋamba yajjawe kojja yamugamba nti gwe nembwe kusinga waliwo n'abantu nga jajjawo bakojjawo oba abantu bebakula ne babagamba nti gwe ne kapa yagundi ekusinga naye Mukama yeebazibwe olwaleero oli kintu kye batasasobola okugeraageranya na kintu kyonna Katonda akufudde ensonga nze nakula n'amama ebyataata sibimanyi nnyonnyo nakula na jjajja ebya mama sibimanyi nnyonnyo nakula na kojja ebya mama sibimanyi nnyonnyo baliwanga wakulira mu ssente ebyobwavu tobimanyi nnyonnyo baliwanga wakulira mu ssente ebyobwavu tobimanyi nnyonnyo ng'olaba tuyimba wano ng'olaba twererejja bwe tuyimba ennyimba munnange olaba twererejja bwererejja nga wakulira mu ssente emboozi zino tozimanyi nnyonnyo twabeerangawo ne maama ng'ennaku ezuza twabeerangawo ne maama ng'ennaku ezuza yali mukazi mukozi ayagala abaana fiirawo okulwa abaana ebyokulya nga bibula lwe mufunye nga mudya webibuza nga mukuma abaloga nga baloga endwadde zaaluma bali obulungi baseka baliwanga okubeera wano okubeera kino yonyambye ye munnange yegwe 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 yegwe munnange munnange amuddeeyo yegwe munnange yegwe munnange yegwe munnange yegwe munnange yegwe yegwe munnange munnange tamuddeeyo yegwe munnange tamuddeeyo yegwe munnange sigira ssente yegwe munnange sigira abaana yegwe munnange funa ne ssente yegwe munnange kisa kya Mukama yegwe munnange funa ne ssente kati yegwe munnange kisa kya Mukama yegwe munnange yegwe munnange yegwe munnange yegwe munnange yegwe munnange kuba engalo leka mpulira engalo za Mukama kati kuba zikuba engalo ezo zikuyingiza matwale go zikuyingiza mu bwetwaze mu linnya lya Yesu kuba kulya omanyi ebigambo bya mama bwe yabanganyize ebigambo bya mama bwe yabanganyize byamalanga amaanyi omanyi ebigambo bya kojja bwe yabanganyize byamalanga amaanyi sirerabira olunaku kojja oyo
bunembwe kusinga waliwo ng'ebigambo bya kojja byakumalangamu amaanyi ng'ebigambo bya jjajja byakumalangamu amaanyi ng'ebigambo bya maama ne taata byakumalangamu amaanyi nga banyiize waneka emikono sinza yesu yazza obujja obulamu kale ebigambo bya maama bwe yabanga anyiize byamalangamu amaanyi ndi mukazi munaku ndi masikini tambula mpita mizimu ndi mukazi munaku ndi masikini tambula mpita mizimu omanyi teyalina ssuubi teyalina yamba teyalina future senga nalikoze oba nandikoze sente ensanyusa mama senga nalikoze oba nandikoze sente ensanyusa mama naye nali mutabange nga n'ennusu ataano si kyangu kyazifuna naye mukama olina amaanyi anneerabisa ebikaddensi olaba wasagula amaziga ga maama tunayenga yegwe munnange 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 kuba kuba kubengalo kuba kuba kubengalo kuba kuba kubengalo kuba kuba kubengalo kuba kuba kubengalo
tujja kulumaliriza omwaka omujja mu Independence Night ejja. Mukama bampere nnyo mukisa kubira Yesu engalo ez'amaanyi. Bamekanga weeteeseteese okuyingira mu matwale go ng'olina obwetwaze bwe mu linnya lya Yesu. Mukama akikolere. Thank you Pastor Bujingo. Mukama akupere nnyo mukisa. Engalo ez'amaanyi.